ennyonyezi muzijja kubanga zitambula obwengula nga buzisesema. Like ennyonyi ejja kubanga etambula mu bazungu bagirabe nti etambula. Ne ebireke ekintu ennyonyi ebenga gye bakunga bw'okuba omupiira omugero bebafu negenda ngeyiringite balaba ennyonyi nga waliwo ekiringa ekigikubye naye nga tekirabika. Kati waliwo omusisi agenda okuyita, ajja kuyitamu wansi. Bw'anaayitamu gujja kuba mu mwaka gwa 2025, ebizimbe bijja kuba nga bulaba guno omuti ne gugwamu bugu wansi nga tegugudde bwe guti wabula tegubbira. Kati abaana abo ekitangaala ekyolwajjanga gye bali, b'abazungu ne bakifuula isitole ne bagamba abaana baayogeranga ne bikira Maria direct okuva waggulu, okitegedde? Kati ne baki ekifo ekyo ne bakifuula Fatima, ono gwe baateeka mu bifaananyi nti Yesu Kristo, Yesu Kristo Omunazaaleeti. Oyo bamuyitanga Cesaro Bozero, yalina injiniya, yali mwana wa papa.